Libadde sanyo jerero okuva mu balwadde n'abasawo mu ddwaliro ly'ekitovu e Masaka. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II bw'asiimye okulambula abalwadde b'ekikulukuto oba fistula. Kabaka abadde awerekeddwako omusumba w'essaza ly'e Masaka agenda okuwummula John Baptist Kaggwa. Omwaka guno Obwakabaka bwa Buganda bwadduukirira eddwaliro lino n'obukadde obusoba mu 10 ku nsimbi ezava mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka okuyambako mu kulwanyisa ekirwadde ky'ekikulukuto mu bakyala. Yandizaako omukazi yakoba ati we titosaana mufoliso yaguntoola kuyaguwa munange aye saala eno ndikano nja kuyirayo nga ndikano nga ndi bulungi neebaza abasawo baano ni Kabaka yeebale byakoze. Akulira okulwanyisa fistula mu ddwaliro lino Sister Imelda Nabukalu ategeeza Kabaka ng'abakyala 15 bwe basangibwamu ekirwadde kya fistula, kyokka nga 59 ku bano bamaze okujjanjabibwa. Bajja nga banakuwavu olw'obulumi ate neebwo embeera etesanyusa okulukuta omusulo oba okulukuta omusulo n'obubi. Bajja nga sibasanyufu nga yabeera aliikirivu nga era tebamanyi nakumanya oba banaawona. Naye bakati bwe bajja ne tubabudaabuda ne tubakuŋŋaanya bulungi bwe tubalongoosa batera okutwala abafistula batera okutwala wiikisi nga 3 okuwona. Sasajja alabye ku bifaananyi ne ku bakyala abawonye abazzeeyo ne bafumbirwa ne bafuna n'amaka. N'olwekyo abaami abasabye Sasajja Kabaka abakyala abafunye ebizibu nga bino mubaleete mu ddwaliro ekitovu bajjanjabibwe. Kabaka yakamala ennaku nnya ng'alambula essaza ly'e Buddu.